Amawulire agaakagwawo essaawa eno, muganda wa Bobi Wine chairman Nyanzi awonye okuttibwa oba tugiyite accident. Agambye nti nno ekintu kino tekyakamukolebwako mulundi gumu gwokka, wabula n'omulundi omulala baakola ekintu kino. Omuntu abaako ne waatuula n'akwata ejjinja n'alikanyuga eri emmotoka ya chairman Nyanzi nga bw'akoze olunaku olwaleero. Naye chairman Nyanzi agambye nti nno awonye okufa kubanga ejjinja lino liba kumukwatako tugeze ku mutwe, kitegeeza nti nno obulamu bwe buba bugenda kusaanawo, aba agenda kufa. Chairman Nyanzi awonye okuttibwa olunaku olwaleero. Endowooza leero kanvembeko kyenjogera naye I'm going to post it. Waliwo omuntu atuulaawo waggulu awo ewaffe Kamwokya, either ku barakisi oba wano ku ofisi yaffe waggulu ewange ku kalinaawo, ne bapulantinga abantu wansi eri banninde bankoleko obulabe. Ono omulundi gwakubiri eri emmotoka yonna baagikuba ne bagimalawo. Amayinja gaatuyiikira nga situtegedde. Ne kati ekiseera kye kimu mu kifo ekirinaanyeewo omuntu azina abantu tubadde tutabo ne batukuba amayinja amayitirivu ag'amaanyi ennyo. Where's the stone? It's a very, very big stone. Era nga singa linkutteko libadde limmalawo bumazi. Ekigendererwa kibadde kyakunkuba kuba mbadde ntudde wano mu maaso, endabirwamu zibadde wansi. Kati ng'egibadde ku speed ejjinja ne likwata wano. You can see how strong the stone is. Concrete. If this stone found my head, I would be dead. My God. So, nebikola by'obusirusiru kirowooza nti nebimala ku bintu ebyo byakutiisatiisa. Kitegeeza essaawa yonna yonna basobola n'okozesa emmundu oba ekisa ekisingako awo okujja mu bulamu bw'ensi. This is terrible. You can see the amount of force the stone was running at. Kachino kijjo dakise motoka yibambe atamukubire eri muri kutowa ate babuda bombi bazze bulungi okumanya sitani simwana ababuda bombi bastopinze bulungi bali embasanze ekitegeeza ababuda bombi badde bapakinze ne bakyuka nga bapakinze obaleeta iye then oshewaji banaye kyemwagadde mbanyumiza incidenti ya George efaanana alina ekyekyo. Loze ekikulu bantu kutusabira embeera eno gye tulimu. Ebikulu eby'obutiitiizi n'ebyokulowooza nti bajja kutiisatiisa bakola ebikulu ebifaanana bwe biti. Ekisingadde obuzibu nti bw'oloopa ku polisi no step will be taken. Kati tuli mu mbeera eyo efaanana bwetyo nti ne bw'oloopa ku polisi